Kuba. Amuza.
Omusajja mugambye empiki ziri mukaaga. Obubwasukyewo. Kya bulijjo w'amaanyi yenna. Aba mubbi. Onoovaayo wansi eyo. Ate nze nviireyo kukola ki? Bannange sirabanga na musajja ono. Yagiri ayagala muliisa nkaaga. Yabadde alina kugirya bugirye ebadde muyitirawo bulungi ebadde 17. Ate 16. Yenda mpola mpola. Muri babbi. Omaramu. Nange kimanyi nide 16. Obadde ki? Tuli tulaba. Kanzito mutu. Kyaddayo. Kamute. Yali si. Yali kawa. Limba. Zize biki mukaga tono mba kukuba. Kuba oluddewo. Tukanga kanga. Nali sikanga mu bwana. Tokije wa. Bane siri mubi emu, bili, sati, mbili. Hale kuna umwendo kutekewa. Atete, jomwenda teze guruwa kwenye kwa takati umwenda kwa gamba. Walabi ya basaje baka ati umwendo mubi. Walabi ya umwenda kwenye kwenye mzibu. Ah, ukati ya nukusika demotono. Kande wawe kwa tide kumwenda. Chitekeza, kwa abuza kwa mwende. Nenda. Abuza umwenda kwenye simadi. Ono, ye, nasoze na kumanya. Ono mubi. Alika kwa mga ya ndiye mpichi yate. Kumpichi za wanu, wateza wadi ya wadabu, wadi ya tatiyo. Chitake isu ya.